tusabe nga bwe tuli. Tusaanidde ekitiibwa Katonda w'abajjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo olwazi eri ekigo kyaffe. Katonda eyaliwo aliwo era agenda okubeerawo. Tukwebaza gwe yatumanya nga tetunneetegeera. Tukwebaza amaanyi eri ekigo kyaffe. Bayibuli gweyogerako olwazi olwagobereranga bajjajjaffe mwe baasenanga ekyokunywa bonna ne banywa omwo. Tukwebaza gwe eyali empagi ey'ekire ng'okulembera abaana bo ng'obajja mu nsi ey'obusibe ng'obayingiza mu nsi ey'emirembe. Tukwebaza gwe omuliro ogwokya. Tukwebaza amaanyi gaffe ataggwaawo era atafa. Ffe okuba abalamu olwaleero Mukama kisa kyo kyetuva tukuyimusa okusinga ebintu byonna. Mu kaseera kano nga tugenda okuwulira ekigambo kyo, Omwoyo Omutukuvu ssebo jangu otubikkulire ebigambo bino tubitegeere, tubimanye, tubitambuliremu ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Bayibuli esomesa nti ekigambo kyenjogedde gye muli bwe bulamu era bulamu gye muli. Tukusaba ekigambo kino kikuze mufe obulamu obw'obutuukirivu, embala entuufu ey'obwakatonda erabisibwe muffe olw'ekigambo kyo. Gulumizibwa era tenderezebwa gajjudde ekisa n'okusaasira. Katonda w'ennaku zonna nzikakkana wansi w'omukono gw'ompaniriro mpa amaanyi, oyogere nange, oyogere naffe mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Amiina. Amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katumukubireko mu ngalo n'akaluulu olw'obulamu bwatuwadde. Haleluya. Njagala okugulumiza era ngulumiza erinnya lya Mukama olw'ekisa kyatuwadde mu maaso ge okubanga tuli mu kifo kino. Njagala okwebaza ennyo mukadde waffe omulabirizi wamu ne maama okusiima nembanga mwanonze okujja okubanga mbiisa ekigambo kino eri abaddu ba Katonda n'abazaana ba Mukama gye bali yonna mu kifo kino. Ne Facebook, buli muntu yenna w'oli njagala okwebaza erinnya lya Mukama atuwadde ekisa okubanga tuwulira ebigambo bino. Leero ye Ssabbiiti eddirira olw'okulinnya mu ggulu, Mukama waffe Yesu Kristo ng'alinnya mu ggulu. Abasomi, nze nakola physics ne math ku A-level, naye tusoma agamu ku mateeka aga Newton's laws of motion zoogerwako, kyokka waliwo etteeka eddala bayita law of gravity nga ligamba nti ekintu kyonna bwe kigenda waggulu kimala ne kidda wansi. Bw'okasuka ejjinja mu bbanga liba nelikola ki? Ne lidda. Mukama waffe Yesu Kristo ku nsi amateeka ago gonna tegamulinako buyinza, kyokka bw'abanga yasobola okugenda era ajja kusobola okudda mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyo nno kitugumya ne kituzzaamu amaanyi. Omanye omuntu bw'obanga gy'obateeka ebintu byo nga ku nsi nga byonoonekerako n'ennyenje n'ebirala nga zibiri nga ennyenje zibirya n'obutalagge, kati ensi weegwamu ekibambulira olina kukaaba nnyo. Era mulimu omuntu gw'osanga ng'akaaba nfudde ebintu byange biweddewo, n'omubuuza walokoka n'agamba nedda, n'omugamba yongeza kaabira ddala kuba gw'atuufiiriddwa nnyo. Naye twebaza erinnya lya Mukama nti tuli dual citizens. Ku nsi tulinako obwakabaka ne mu ggulu tulinako obwakabaka. Tunaafunanga 10 ku nsi n'10 mu ggulu. Ensi ne bwebanga efunye ebibamba ebikanawa tulina eyagenda mu ggulu. Omanyi nga bw'onaabanga olina mukwano gw'omugagga mu nnyumba y'abagagga ng'olinayo akaana nga bukolagana, kati kakubbira ku migaati ne kaleeta n'olya. Kati Mukama waffe Yesu gy'ali bannange tewakamiza. Etteeka ery'eggulu liba ddamba bw'ebiseera byonna libeera lijjudde terikamiza. Oyo kati ye tatubbirayo nabwo bbizi, naye atukwatirako n'atuliikiriza mu linnya lya Yesu. Gulowooza namuŋŋonda yajjawa omugaati n'ennyama mu kiseera ky'enjala, naye bange Mukama yeewunyisa. Enjala ng'etta abantu eriya ng'alya ennyama, ng'alya ennyama na mugaati, oyo yagenda okuliisa mu linnya lya Yesu. Ensinga ekaaba tamanyi kiddako, gw'olina okubanga onyi kiddako. Kati Mukama waffe Yesu Kristo alinnya n'agenda mu ggulu, era bw'amala okugenda aleka ebigambo byayogera eri abantu bano. Era enjiri y'olwalagibadde omutwe okugamba nti enkomerero ya byonna eri kumpi. Kati mukwano wange enkomerero ng'egenda okubeerawo ey'ebintu byonna, ekyo nno njagala okirowoozeeko nnyo. Enkomerero ya byonna bw'eba eri kumpi.
n'essubi lyo bikubadde mu bino ebintu byonna ku nsi tolabanga osaanidde okubaako gy'oinvesting ebintu byo obanga bino bigenda kuggwawo mu kubikkula essula ya 21 olyolusooka bayibuli egamba ensi eno mukama aligizingako njagala nsooke nsome ebigambo ebyo obiwulire obikulirwa essula 21 olunyiriri olusooka bayibuli bwetu bwesomesa Revelations chapter 11 I'm going to read verses 1 downwards. Ntandise mweno gye nsoma mu bayibuli egambye bweti nti awo nendaba eggulu erijja n'ensi empya kubanga eggulu ery'olubereberye n'ensi ey'olubereberye nga ligenze nga n'ennyanja tekyaliwo nendaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda nga kitegekeddwa ng'omugole ayongereddwa bba mukwano gwange n'ensi yakusaanawo yonna bino byonna tetulimu byakuvaawo byakugenda waliwo ekibuga ekijja okujja ate nate oluvannyuma mukama waffe Yesu Kristo ng'amaze okukomawo ng'amaze okutegera ebifo ebyo byagenda okutegeka ate alikomawo okututwala bino byakuggwawo bino bigenda katogwawo nabyo togendera wamu nabyo n'osaanawo mukwano gwange teweekwata ku bintu bino omuyimbi ayimba nti ebifo ebirala byonna byonna okuyimirirwa musenyu Yesu lwe lwazi ng'olimba lutimbe lubadde lugamba Katonda lwe lwazi waffe enjazi endala nga zaalise olwazi Yesu lusigala lunywevu okwo olina okusimba kati mukama Kristo bw'abanga yagenda n'abanga yasuubiza nti ajja kukomawo n'asuubiza n'enkomerero y'ebintu byonna n'agamba nti enkomerero eri kumpi njagala omanye bino ebisooka okubeerawo enkomerero ng'enaatera okubeerawo bino bye bibeerawo ekisooka ku byo wabeerawo okunyeenyezebwa kw'ebintu wabeerawo okunyeenyezebwa nze nga nkyali muto bwe twali nga tugenda mu miyembe egyo twalinnyanga emiti kati wabeerangawo emiyembe egy'olugezigezi nga giba mu kasooli eri waggulu nga tugisalira amagezi kati mukwata akatabi n'okanyeenya naye emiyembe emivundu gye yasookanga okugwa mukama agenda kunyeenya naye buli muvundu yagenda okusooka okugwa mukwano gwange kuno okunyeenya tekugenda kuleka kintu waggulu wabeerawo okunyeenya kw'ebintu byonna okunyeenya kwa sayansi n'abulwa amagezi abantu ne batabuba ne bagamba ki ekiddako nga byonna binyenyezeddwa wabeerawo okunyeenya kw'ebyenfuna kyogerwa nti ebyenfuna bigenda kugwa nawulidde abantu batandise okubeeranga bannange ebyenfuna bigenda kugwa tufudde ffe obwavu bugenda kuluma ffe konze bujja kuluma mmwe sinze kubanga nze Katonda wange mu ggulu gyali ne ku nsi kwali ensi weenaaba tekyalina ssente ekonome y'ensi weenaagwa ey'eggulu kusigala imiridde mu linnya erya Yesu wabeerawo okunyeenyezebwa kw'ebintu mu kifo ky'oyita Kegayi essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omukaaga njagala tusomeyo ffenna Kegayi chapter 2 verse 6 Kegayi essuula ey'okubiri olunyiriri mukkirize tugenda kusoma olw'omukaaga mu kitabo ekyo ekiyitibwa Kegayi ssuula 2 olunyiriri olw'omukaaga ndabika ntuuse mu bayibuli mwe nsoma egambye bw'eti kubanga bw'ati bw'ayogera mukama w'eggye nti ekyasigaddeyo omulundi gumu ekiseera kitono nkankanye eggulu n'ensi n'ennyanja n'olukalu ndikankanya amawanga gonna n'ebyo ebyegombebwa amawanga gonna birijja era ndijjuza ennyumba eno ekitiibwa bw'ayogera mukama ow'eggye mukama waffe yeebazibwe ensinga enyenyezeddwa ng'ebintu binyenyezeddwa fe atusuubiza ate ekitiibwa ennyumba ey'oluvannyuma n'agyogerako nti eriba yakitiibwa okusinga era eyasooka ebintu byonna nga bimaze okunyenyezebwa nga banyenyezza munnange eyakkiriza Yesu n'akukwata mbadde ngenda kwogera mbu eyeekutte ku Yesu bwe weekwata ku Yesu ojja kufuuyirira ogwe bugwi kati bano abakkiriza Yesu n'atukwata mu mikono gyaffe ensinga enyenyezebwa ensinga eyuguumizibwa fe tugenda kusigala nga tuyimiridde ojja kusigala ng'okola omuntu yali ambuuza musumba kyogamba guno omwaka mwali mugutandika mwagamba nti 2020 mwaka gwa ddaboddaabo mazima musumba era gukyali gwa ddaboddaabo kweri konze ddaboddaabo nnyo ate abalala gubadde na triple genda olaba abasawo abasawo bafunanga omusaala gwakubisibwamu katutembuzisiri eyekyali ddabo mikwano gyange ngeri gy'okikkiriza gye kiba mwekambabulire ensi bw'enyeenya abali ku Katonda basigala bayimiridde sinaabali bubeezi ku naye abali mu Katonda basigala banywevu ensi
okunyenyezebwa ekyo kyekimu kubibeerawo enkomerero ng'enajja wabeerawo okunyenya kw'ebintu byonna ensi ng'enyenyezeddwa abagagga banyenyezeddwamuko ebintu ne bituula omuntu abadde ayinza okuba nga gamaze nange nkyayavu walanze nyina emizigo 3 kati omusajja n'ava eri n'agamba bannange omuntu agenda n'abanja abapangisa mu kaseera kano oteeka okuba nga oli mulala oba ng'oliko ekitaamu ku mutwe kati emizigo 3 tegikyakola ebintu byonna binyenyezeddwa ennyanja nayo neetabuka negamba nedda namu abavubi muvewa nayo neetabuka neyongeza amazzi bintu byonna binyenyezeddwa buli kafo konna n'amasike gakiwulira nalaba juusa amasike nga gengeri tegatunulamu manyeevu bazibu nga teri muntu yenna alyo ebintu byonna byanyenyezebwa buli kyanyenyezebwa okugjako omwana wamo kakikubire akalulu n'engalo ng'okyaliwo tolina gyolaga ng'olina katonda omunene agenda kusigala akukutte nga tomanyi kiddako yamanyi ali waggulu twayimanga nga tukyali buto ndi sekano lyaggwe muwanvu tubuulire ebyekibuga tulina omuwanvu waffe Yesu mu linnya lya Yesu yalinnya mu ggulu bayibuli esomesa mu Baluumi tugambanga nti ani yakka wansi ennyo nti ani yalinnya ennyo waggulu oyo Yesu byonna yabikola tewali gy'oyinza kubeera wala nnyo nga tosobola kuvubayo tewali waggulu gy'oyinza kubeera nti oli waggulu nnyo tasobola kunonayo mukwano gwange tulina Katonda ensi ng'enyenyezebwa weekwate ku ono Yesu yagenda okusobozesa okubeera omulamu ono gw'oba oyingiramu omuwa obulamu bwo ekyokubiri ekibeerawo enkomero y'ebintu ng'enaatera okubeerawo wabeerawo okuyigganyizibwa bayibuli etusomeddwa leero mu Yokaana essula 15 olunyirwa 26 mukiriza nsome mu kigambo ekyo katono ate tweyongere mu maaso Yokaana essula 15 enjiri entukufu nga bw'eyandiikibwa Yokaana essula 15 atuvudde ku lunyirwa 26 nga tukkira wansi bayibuli bw'eti bw'egambye nti naye omubeezi bw'alijja gwe ndibatumira ava eri kitange omwoyo w'amazima ava eri kitange oyo alitegeeza ebyange era nammwe mutegeeza ebyange kubanga okuva ku lubereberye mwali nange ebyo mbibabuulidde muleme okusittazibwanga banaabagobanga mu makuŋŋaaniro weewaawo ekiseera kijja buli anaabattanga anaalowoozanga ng'aweereza Katonda banabibakolanga kubanga kitange tebamutegeera newankubadde nze naye ebyo mbibabuulidde era ekiseera kyayo bwe kituukanga mujjukire nga nze nababuulira n'ebyo nababuulira munajjukiranga nga nze nababuulira n'ebyokuva ku lubereberye saabibabuulira kubanga nali wamu nammwe erinnya lya Mukama lyebazibwe Mukama ffe yakuwoninga dda ensinga ekaaba bannange tufudde ekibadde kigenda okututta omu yankubidde essimu nabuuza musumba oyogera ki ku covid ng'atabuse konza ate covid mukyali mu kuliisa bijanjaalo mpiso linda waliwo ekijja waliwo ekijja nga kika kakati mikwano gyange Katonda ono omwesigo gwe twogerako bannange ayimirira naffe ono yatulabula n'agamba ebintu ebyo bijja bigenda kubeerawo kati bino si mawulire tulina kwekwekamu Katonda eyaliisa Eriya ensi ekubiddwa enjala myaka 3.5 eryangalya mukwano gwange tulina okwekwekamu oyo yagenda okutulabira engeri tugenda okubeera mu nsi muno omuntu atalina Katonda mu biro mwe tuli simanyi osula otya ggwe simanyi obeera simanyi mutera okubuuza abavubuka ennaku zino nti okikolo kya bayidawe okikolo kya bayidawe gwatalina Yesu bannange obeeramu otya kubanga nze simanyi waliwo bentuse nga sirina soosi yonna naye nga ndaba omukono gwa Mukama ne leero mbadde nzija okubuulira mu kifo kino emmotoka ngifulumizza amafuta nga temuli omuntu najja waka n'agamba musumba njagala kunsabirako koza ate nali ŋŋaanye ddi fukamira bwe tumaze okusaba ng'agamba ogipulidde ogamba ogenda mu nji sente z'amafuta ziziizo konze weebali munna tulina omusajja mwe twekweka omuliro nga gwokya abalala ffe nga tetuguwulira there is a fourth man in the fire waliwo omusajja owokuna mu muliro eyayimirira ne Danyeri ne Misaki ne Sadulaki ne Abedunego omuliro ogwalekya abasajja bano ne bafanga tebanaba nga sina gwabwe bano abasajja balina ekiryo kizibu baafa omuliro ogutali gwabwe omuliro gwali gwa Danyeri
naye Mukama yayimirira yateekawo ekisa yateekawo obuwanguzi obw'enjawulo n'agamba bano badde mubasudde mu muliro tegugenda fege magezi ge twasala oluyimba lutuyimbe lugambe nti ekisiikirize mwe tweggama si bwe lugambe luli lubadde luyimba kyolwo maama oluyimba oluddiridde olusembyeyo olwo ekitundu ekyo twekisaana kuddamu ne tukiyimbamu nti mwe tweggama kino kigamba bwe kityo si 370 kale olusosi erinnya lya Mukama ekitundu ekyo maze ga tukiddemukko tukiwulire 283 katukiddemukko 183 kale ekitundu ekyo ekiriri kisembayo ekigamba ekyokubaata ku kigambo ky'okweggama mwetweggama oyo mwetweteeka fege magezi ge twasala bwe twalabanga tebasobola kututegeera ne tuyingira mwoli gwe bategeera haleluya waliwo batuka ku boundary nga tolina bw'oyitawo naye olwono muweekwesi maama nna bagenda okulaba nga wasomosedde ng'oli bagamba yayiseewo ati nti yeekwese mwoli waliwo boundary Yesu maatayita gwe obadde ki waliwo boundary Yesu bagamba nti kati bamusibiddeyo eri nga bamusibirayo batya tuluyimba oluyimba olwo kakano twegama mugwe n'otusikiriza omusana gwa covid okutataliza na nsawo ne gwakamu fene gwetatutuukako mu linnya erya Yesu mwoyo mwe twegama mwe twekweka ekisiikirize kye kiwonya wansi w'ebisiikirize mu mala kyagamba nti Mukama tuviirawo ng'omusana ogwaka nga gwaka okuva wansi w'ebiwawaatiro bye nga guwonya mikwano gyange mwe tweggama ge magezi ge twasala kyekyatulokose ekyo nze naalisomye obudengo obusomesa omwana tinasomera ku budengo obudengo obusomesa nandisomye ntya mwoyo mwe tweggama mu linnya erya Yesu kyekisiikirize mwe twayita nzijukira nga tukyasoma ensi yali nkambwe nnyo naye Mukama mwe tweggama nalina engatto ng'erina buutu mwe tumanyi engatto zirina buutu erina bondeti zino ez'emaaso musomesa atunula ku ngatto yo neerabira we mubadde n'abuuza abanako zitubaddewa tweggama mwoyo kikubira engalo ez'amaanyi bannange mwe tweggama oyo mwe twekweka tetusobola okusoboka ensinga eyigganya abaana ba Katonda njagala omanye tulina gye twekweka mbagambye ekyokubiri ekibeerawo nga enkomero yabyo nange enaatera okusembera obeerawo okuyigganyizibwa mu Timoseewo ekyokubiri essula 3 onyire 12 bayibuli esomesa bweti Timoseewo 2 Timothy we are reading from chapter 3 verses 12 we are going to read from there egambye bweti bayibuli mwensoma naye era bonna abaagala mu Kristo Yesu okukwatanga empisa ez'okutya Katonda banaayigganyizibwanga okuyigganya bwe kuba kuzze sigala eri Katonda nzetera okugamba abantu bwe wagala ejjambiya ne bagamba tugenda kusalako omutwe weegaana Yesu ne bw'onaamwegaana n'otafa era ojja kutuuka ofe tojja kumwangala myaka bukadde nze kyenva ngamba ejjambiya ne bagiwagala ne bagamba oba teweegaana Yesu tukutema bagambe mwaludde dda bagambe mwagala mwe mugenda okutema oba nze mba neetema mumpe ejjambiya aleluya awe tugenda bali abasajja bayibuli betwogerako wano mu byafaayo bya Uganda nti bamala okukuma omuliro ne bababuuza nammwe muganye okwegaana Yesu ne bagamba tuganye ne bayingira mu muliro gutandika okwaka gwaka bayimba beewaayo tuyigusike tuyimba ffe ako ffe tukayimba naye bo baalina lulaale baali bayimba
bo bayibanga luyimba ki ngambadde ebiwawa ng'abamalayika nandibuse nandituuse eri mu Sayuni. Eriiso lya Kizito Omuto ne libaluka bwe pa genda oluyimba lugendamu abana abasajja mubakubireko mu ngalo nabo balagawo kye balina bannange. Ayayaya omanyi waliwo omuntu gwokkiriza bakukube ng'olaba kigasa n'okkiriza juice nadde nyina omuntu gwempereza ka message ku Facebook nga tuli mu debe nga tudibetinga nanvuma ne mugamba nga neeyanziza nnyo nzaani kimbujje waabwe okuvunibwa ku lwa Kristo. Naye abantu ennaku zino bamuyombesa bamwogerako n'agamba takyagenda mu kanisa. Kati bw'oba takyagenda mu kanisa kubanga bakwogerako kati obaleeta macete nga bagiwagadde eri wali. Babagambye okumwegaana mulundi gumu ojja mwegaana 10 nga macete bagiwagadde. Tulina okubeera abasajja abavumu bayibuli byogerako mu Ebraniya essula 11 gye bano abasajja baalina ekibuga ng'emisingi gyakyo Katonda yagisima nga kyebatunuulidde banyooma embeera ey'akaseera olw'ekitiibwa ekyali kigenda okubabikkulirwa. Ekyokusatu ekibeerawo ng'ensi enaatera okutuuka ku nkomerero yaayo, wabaawo okweyongera kw'obwonoonefu. Obwonoonefu bweyongera. Timoseewo ekyokubiri bali we tuli wennyini essula 3 olunyiriri kanso olusooka. Naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma walibaawo ebiro ebyokulaba ennaku, kubanga abantu balibanga beeyagala bokka abaagala ebintu oba kati baba bikyaliro ddawa baaba abeenyumiriza ab'amalala. Sajja agamba nze nange endokoka muleke nammwe wabula Mukama alina pawa. Nolabye abazungu bafukamiddeko mu luguudo basaba. Abazungu babadde bajjuza ekisaawe nga maani we egenda okusamba ne bajjuza ne bafikka. N'otuuka mu kanisa mulimu abantu 3 jjajja n'obuzzukulu obwavudde si Kampala bwavudde mu kibuga ky'eyo Bweru nga bwe balimu 3 mu kanisa naye ng'ekisaawe kijjudde. Abazungu batandika okugamba nti abaddugavu tuloka kubanga tetulina kukola. Ne batandika okugamba ffe twetaaga Katonda kubanga tetulina bugagga. Naye Mukama alina amaanyi. Ne balabyeko mu luguudo nga bafukamidde basaba. Abazungu bawandikisa emikono mu bbanga bagamba osaanidde okusinzibwa. Nasomye akantu nga bagamba babadde balina clinics 9 ez'okugyamu embuto nga baziwa n'omusaala baziwa ne sente za gavumenti nga zigendako mu clinics ezo okulabirira abajjamu embuto. Clinics 9 zitwala omusolo eno we zijjamu embuto. Naye nabo nga bavunnamye bayibuli egambye nti ab'amalala abantu bana ban'amalala abavumi bantu bavuma obeera galieko enfuufu okunze kaseera limoti embeera kumpi buli waneka okuvuma nga nzijako bwegamba obugwagwa buli wantu. Ennyimba ezimu nabadde ku mawulire juusi nga nkuli abantu pulezidenti abadde asoma mawulire n'agamba bannange kandekeraawo nabo mesagi bujja buŋŋamba nti owange gira oveewo dansi pati etandike. Ne mu covid abantu bakyali mu dansi pati. Abavumi abatagondera bazadde baabwe abaana abato kino njagala mukibulire temugwa mu katego kano ak'oluvannyuma. Abantu bano ab'ebiseera by'oluvannyuma nga abatagondera bazadde baabwe abateebaza si batuukirivu abatayagala baaluganda abatatabagana. Muntu n'ayogera n'agamba tonziikanga bwenfa tonziikanga bagambe n'abeera wano n'abeera kijabijo. Mumanyi kyoba n'abeera mu New York nga ngenze kubuulira njiri lwoli fanzi niye nteekamu visas gyenkuziika gwe yagamba tonziikanga era tobeerayo kumalawo gange bannange nkuzaalukusi walokose nkuzaalukusi Katonda wange onzaalukusi otya. Omusajja juzi mbwe yagamba bannange munzaalukuse munkoze bubi ekika kyonna kyakuŋŋaana bamuzaalukuke n'agamba bannange munzaalukuse munkoze bubi naye mbadde ntuuse okuwasa kakate nga gye munzaalukuse mbadde ngamba mwanyina zoono nakazibwe abadde akusiikuza ate kati kirungi ng'owasiza omuntu gw'obadde okolagana naye bannange mukkirize muwase nanti sikyali wa mu kika kino taata n'abuuka n'omulawo n'agamba
Nagamba kyana kisiwalidde ddala nagamba madde manyi bageze sana bwamwanza lokusi naye temunaba konsa alokoka ngw'abatata bagana abawayiriza abategendereza abakambwe abatayagala bulungi abenkwe abakakanyavu abegulumiza abagala essanyu okusinga Katonda bakuba ebikiri kiro mpaka misana ne bazina Mukama tobanyumiza mbonga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaako abantu bwe batyo obakubanga amabega mikwano gyange bano bangi nnyo abalina ekifaananyi omusajja omunalukalala yalumba Kenya gye buvuddeko eyo n'ayingira mu supermarket ne baleeta zino emmundu ennene zimashini ganzeezo ziruwandula zikuba rapidi ne babuuza abakulisitaayo muliwa bagenda okulaba buli muntu akankana bukampi ne bagamba kale mulete muwandika passport zammwe tulaba amannya agalimu we basangamu John sasi ku mutwe nze Ruth pa nze tokankana Gwan Patrick pa sasi ku mutwe naye bambi mulimu abaafa nga bafudde lw'amannya nga tebafudde lwa bukulisitaayo baafa amannya mukazi gwe tofa erinnya tofuuba erinnya nga nekyebakodde tokitegeera olina linnya osanga omusamize nga yaani John Bosco tasawudde oba yalijjawo erinnya abantu nga balina ekifaananyi basigaza mannya mumanye omusota nga guli eggi bwewuunyisa tegulikuba gulifuna obulimi bwagwo buyina engeri buyingira mu ggi ne gunuuna ne gumala okunuunamu byonna kati ojja oba mukolowooza ggi abantu abasinga bwe batyo bali ebyomunda binuune babinuunamu dda magi osanga ggi naye nga tebuliyira munda bw'ositula bwoti kisosonkole emisota egyabalya sitaani gwe musota gubaliira muli munda kibaliira muli muntu akuyitako ng'avuga emmotoka emyansa etemya bwe naye nga munda akaaba bantu beegomba obukadde obwasuze ku gundi ku nguudo okwo ne bugamba maama kasuze ku seminti naye kooka ebasi osanga n'okulonda kaloosi naye nga yetasobola kwebaka mikwano gyange ebintu bino ebyensi bigenda abantu lwaki bafa lwaki osigaza erinnya njagala obe n'amaanyi mu Mukama nga bwe twogera nti Yesu alokolera awonya nga muggwe kiramu mu linnya erya Yesu tuddeyo tumanye Mukama tuddule amafuta obe n'ekisa kya Katonda ku bulamu bwo tuddeyo ku leve Bayibuli egamba nti ekkanisa ey'oluvannyuma eriba y'amaanyi okusinga eyasooka ennyumba ey'oluvannyuma eriba y'amaanyi ennyumba eyaani eggwe naye okyatya n'emizimu omuntu akuba n'emizimu mu lumbe ebyali enkoko ne munyokeza mulokola onyokeza ebyali enkoko mubali banakifaananyi ky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaako nga bamwegaana ng'amaanyi temuli nga banafu Bayibuli egambye nti obugwagwa bulyeyongera kati no nange nkuweerera amagezi ekiseera kituuse omugwagwa asalewo obugwagwa bwe n'omutuukirivu asalewo okutuukirira Bayibuli nga bweyogera omugwagwa agwagwa walire ddala n'omutuukirivu atukulire ddala kaseera kakwosa ngoye zaffe erinnya lya Mukama lyebazibwe bino byonna byakubeerawo naye twetaaga okukkiriza Katonda ffe tusigale nga tuyimiridde tetulina kutya tetulina kweraliikirira njagala ekyandiikibwa ekiri mu Matayo 20:8 kigamba kitya temubatyanga abakolaki abatta omubiri naye nga tebalina kyebayinza kola ku muki ku mwoyo ng'omwoyo tebalina kyebagukolako abo temubeeraliikirira abatiisa bawagala amajambiya temubatya tulina Katonda ow'amaanyi njagala kutwala ebigambo bino nga njagala okubitwala ku maliriza yaabyo wulira Bayibuli bwesomesa mu nsi muno egamba nti tulina ennaku naye tugume mwekamba buulire mu kitabo kyebayita Matayo essula ey'omusanvu waliwo ebigambo ebinyumira Matayo 7:24 Matthew 7:24 Matthew, the Gospel according to Matthew chapter 7. We are reading from verses 24. We are going up to verse 29. Egambye bw'eti Bayibuli mwesoma buli muntu awulira ebigambo byange ebyo ye taata n'amala abikola
kyaliva afaananyizibwa n'omusajja nendowooza n'omukazi ow'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi. Yazimba ku ki bannange? Ku lwazi. Enkuba n'etonnya. Taata mbadde nsaba tuteekewo nti covid najja. Mukoka n'akulukuta. Kibuyaga n'akunta. Ne bikuba enju eyo. Mazima. So neetegwa. Haleluya. Banga yazimbibwa ku lwazi. Mu linnya erya Yesu. Tweyongereza. Yesu. Na buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'atabikola alifaananyizibwa n'omusajja oba omukazi atalina magezi. Kitalo nnyo. Eyazimba enju ye ku musenyu. Covid najja. Mazima. Mukoka n'akulukuta. Kibuyaga n'akunta. Nebikola bitya? Nebikuba enju eyo. Negwa. N'okugwa kwayo kwali kunene. Taata tweyanzege tumukubireko engalo ez'amaanyi Mukama waffe Yesu. Oyo lwe lwazi gwe tuzimba. Ntera okugamba abantu nedda ebizibu si mawulire. Abannange nyina ebizibu. Abantu bagamba leka naawe bya bulijjo. Era omuntu gwe bewunya yona agamba bannange mbabulire sifuna nfa kizibu kyonna bwe kyanganzaalibwa. Bannange okola amawulire. Bizibu si mawulire. Bibeerawo Bayibuli kyeva esomesa mu Yobu 5 egamba etya okwoboola nno ani ku batuukirivu gw'onookyukira kubanga okweraliikirira kutta omusirusiru. Egamba nti abantu bazaalibwa obuyinike ng'ensasiro ezibuuka waggulu. Naye nze njagala okunoonya Katonda, njagala okulekera Katonda ensonga yange. Akola ebikulu eby'amagero ebitanoonyezeka, atonnyesa enkuba mu lukoola. Agamba nti atta enkwe z'abagerengetanya n'emikono gyabwe begitegese n'atabiganya kulaba mukisa. Mukwano gwange ebizibu si mawulire, naye wazimba ku lwazi ki? Abantu bazimbye ku sente musenyu era zidibwa. Kati bigendo ete ak'olukumi ak'omulembe gw'obote olaba bakakyawula. Olaba tetukukube ntukutwala ku poliisi nti obadde otambuza ebicupuli. Sente musenyu, obugagga musenyu. Abakazi olaba basanga zanyina bakyala bange nali mu debeeti awe Masaka yali wakati waafu abakulisitaayo n'enzikiriza gye sijja kwogera wano. Omusajja n'anja n'agamba bannange hakki zange muyimirire. Kazi ni bayimirira abamyufu ab'omubina ab'amaasu aba figure 8 aba 9 aba 2 aba 1 ni bayimirira bonna. N'agamba nyina hakki sisaga. Naye ono alina kamunga olaba n'enkoko ebana bungi olwo bali ku mukyala wange. Kati lwamaza ne batuula. Nenyanja nengamba kale bannange nze Dickson Kimbojja Kanyanja oli omukyala wange yimirira. N'ayimirira. Abakazi bonna ne bamusimbako amaaso. Nibagamba naye mmwe abakazi mwebuze ku mukazi oyo kituwala ki okuba n'omusajja amawo weka? Kituwala ki? Mumukubire engalo mmwe abakazi abali n'oyo mukazi nnyo. Mmwe babagattika. Nagenda okulaba abakazi batonga bagera bwe bati. Abantu bewanyisa ebintu naye nga musenyu bagenda kubbira nabyo omu buteebe nga kakutwala mpola. Akateebe keewunyisa kakuli oseka. Buli lwolwana nga kamira mpaka lwogwerayo. Mukwano gwange ebintu byetwesibyeko musenyu, obugagga musenyu, ensimbi ez'amaanyi ennyo ze tulina. Ndaba abantu ku mikutu gya social media nga bagamba sente tulina nebakazikasuka mu bbanga. Leeta n'akabanda akalala tubale. Mugamba mwe temulina sente, leeta wema sente tubalageko. Waliwo gwe tumanyi wano yaziteeka ku mmeeza waggulu n'asalako naye oba ali luddawa. Ebyo byonna musenyu. Bannange tukubire Yesu mu ngalo lwe lwazi kwe tuzimba.
kibuyaga najja nebikuba ennyumba mukoka n'akulukuta n'ayita mu nsawo z'abantu n'ayita mu mawanika gaabwe abaana ba Mukama ne tuguma ne tubeerawo ne bagamba bannange onyerira ng'atabadde mu covid n'obagamba nno sibadde mu covid mbadde mu Yesu badde ki ate mwenkyali ningizaako bulingiza mwoyo mwe tuli lwerwazi gwe twazimba oyo gwe tuyimirira ne tulaba omukisa ensinga eweddeyo oyo ge maanyi ge tuba nago agatuyisaabo ge maanyi agafa owiiru twali tugenda mu kuziika eyo okuziika omukulu ono Pokine yawummula ow'ekitiibwa Walukejje yiteyannema n'okunnema nagendera mu kamotoka olakulake nali nvuga kaali keeru katuwiiru kati katuuka bali kasozi ne kagamba akajanja akakundesezza eno kokalabe ne katuuka ne katuula emabega nekavaamu nekatunuulira neŋŋamba bannange teri akyagenze kuziika tuba tuli awo tusazeeko tugambe kuziika kuganye omwana n'aleeta fowiiru mama yagituusa wanesooka netunulira akasozi negamba nogamba buno nagisimba nga n'omukono ogumu guli bweru ge mafuta Mukama gatwambaza mu linnya erya Yesu agagenda okutuyisa ku nsozi nga bapipira abantu naye nga topipira waliwo ekiri mu ggwe ono lwe lwazi gwe twazimba bayibuli beegambye nti enkuba neekuba ennyumba eno naye neeguma lwaki yali ku lwazi abasinga bagamba musumba mutuleke ebyobulokola bizibu bakitugamba ngaekyo ku ssomero nti obanga sayansi ezinzibu genda okole ebyangu zireke bwe twakitegeerera twagenda okulaba eno nga tumaze okusoma oli bamuyayanira musaala bamusasulako kadde buna ono yakola ebyangu owange yange okisiikirayo akapande kumeka 5 leka naawe nkuwa 2 erinnya lya Mukama libazo egamba nti nanti byali byangu kyangamba kiriwa waliwo ebintu ebyangu bibanga byangu era byangu byakukutta ekuba erigenda mu ggulu funda linyiga naye era omusenyu olwazi si lwangu lwakusimako musingi naye abasima ku lwazi olwo enkuba bwenajja bagenda kuba bagumye mukwano gwange guma oli singo mu kaseera kano tolina na kyakulya londa emigonja eminwe eginaaba gigudde mu luguudo onywe ku mazzi naye ogume tokkiriza bulaazi oyo agamba mbu jangu onsuleko ewange guma kana akakubo kafunda mu linnya erya Yesu naye mukoka bwanajja ojja kuguma togenda kugwayo mu linnya erya Yesu munnange guma nywera tokkiriza kudda kukola kadda nnyuma omusajja wamuleka n'awasa ne mukazi w'empeta kati akukubira kasimu mu biseera bya covid nvuga akagaali nzijeyo gyoli vuga akagaali mugambe segaza olugaali lwo nze nalokoka nekweka mu musajja Yesu munda kana akakubo kafunda musumba nga batunyigiriza ebintu nga binyigiriza akakubo ke twatandika kafunda enkomerero ya byonna ebyeri kumpi kangira malize ebigambo bino nve wano bannange wulira bayibuli bweyogera egambye etya njagala nga tumaliriza bino biwulirize olw'okubanga enkomerero ya byonna eri kumpi bino byetwandibadde tulina okukola mu kaseera kano abantu abasinga bwe tuba twogera ku by'obugagga bagamba nti oba tugezaako okukola prosperity gospel n'ebirala naye obugagga tuweetaaganga abaana ba Mukama tuyambe ku bantu zirimu n'essaala zempulira nga zimmenya okusaba essaala ng'eno musumba nsabiraako neetaaga kapito kozi wammeka metwalo 10 nsuubula bikajjo bannange ntandika ayi Mukama malinnya erya Yesu sobola eggulu mitwalo 10 bannange ibibeera binyuma gendako mu nnyumba n'omugamba kanzijja haleluya naye maama Mukama netutuuka netumukoya Mukama akumpere ku ssente mu linnya Yesu atuwe ku ssente kubanga tugenda sikozesa kuyamba abantu kuzimba malwaliro masomero kuyamba ku bamulekwa abanaku abatalina kyakulya mu linnya Yesu ssente tugenda zikozesa ebyo katuwuliriza mu biseera bino eby'ennaku engezze mu nsi bwe njagala obe wanjawulo tobeeranga abantu balala totabuka
abange empedde tugenda kufa abaana simenje tugenda baliisa olaba kati ffenna twete tukola sente ziweddewo mu Uganda nabadde emboozi akantu juzi ku social media nti sente muziyise muwogo nti balya mulye bumala okulya okaseera kayitawo katono muwogo n'omutwala gyalina obulaga sente si muwogo gye baaguza obuwunga bo bazina mumpulidde gye baaguza ebijanjalo sente gyeziri eyo gye tugenda okukikima baani abalina Yesu bayibuli egamba nti Yesu yatuuka ku nnyanja Luka 5 n'ababuuza bannange mwakwasiza kantu ne bagamba wa okufa ekiro tutegana n'abagamba mugiddire kati haleluya muddeyo mu nnyanja musumba mukama twateganya okukeesa obudde n'abagamba mwateganya siriiwo muyingire mu nnyanja ate musumba tufuba misana tufuba kira ate budde wa misana nze mu sizoni n'etali sizoni nkola wadde covid abaddewo nkola wadde taliwo nkola nabadde mpe naweereza akantu k'omukutu gwaffe mwakalabye nga munafu omuweereza munafu omu bamuwadde ekirabo kya mmotoka oba mwakalabye n'ennyumba bannange mune mu covid abantu babawa ebimotoka gamba neba nti ye Katonda nange bwe tusinza mu covid akola n'owatali covid akola mu linnya erya Yesu ye Katonda gwe tulina teweerabira amaanyi g'omusajja gwe tusinza amagombe gakyamwewuunya emizimu gikyekwatako ne gigamba bannange ekyatubaako mwakimanya omusajja yajja mu nkambi yaffe n'atunyogontolera eno n'atugjako obuyinza bwonna kati bwe yamala n'abuwa bakimbojje abakulidde ku boko pawanekako bwe batugigomya mu mukwano gwange tulina omusajja ow'amaanyi ow'obuyinza ensinga ekaaba teweerabira Katonda gw'olina akutte ensi yonna mu mukono gwe aliisa nsi yonna mbu ate famire y'abaana 9 omu yali ambuuza bannange ng'olina abaana bangi obaliisa otya konzani gw'olabyakozze linnya lya Mukama lyebazibwe Mukama okumpa abaana n'emmere ki ekisinga obuzibu bantu bamaze emyaka 10 anoonya mwana yabula Mukama ampadde abaana ng'owooza ate kati waliisaaki bagambye abaana benkana lumonde erinnya lya Mukama lyebazibwe waliwo Katonda ow'ekisa asobola okuyimirirawo ku lwaffe oyo gw'olina okutunuulira gw'olina okulaba ensinga ekaaba saagala okaabe tubeetolooza bulamu bwo bwa kabaka ba Setaani obubaka bwa Setaani bulimu ebintu nga bino ekisooka mulimu stress bannange nnyina stress ero gamba abantu abo stress ojagaza kigireke mbadde manyi nti yeekuyina naye ate oyogedde bulungi bwogirina giveeko gireke bannange nnyina stress abaana ba Mukama tetulina stress mu linnya erya Yesu era babuuza bannange mubadde kimwe nga temulaga nti mweraliikiridde mulaba ensi egenda kufa ate tulaliikirire nyini nsi yegwefe yagikola abaana abamu bakabuuza naye gwe tofaayo nga train egenda mu maaso egenda kutukuba gw'oli mu kulya bubi ne kagamba temweraliikirira kitange edereeva bakubuuza mwana wa Mukama nga totidde nga ate covid amazeewo abantu nti eki eyagaba obulamu obuva ku bantu ye kitange agenda mu kiwonvu n'ajjayo amagumba n'agazaako ennyama nti ate nze atannafa ekyokubiri obwaka bwa Setaani nga bwetoolodde omuntu okutya fear abantu batidde bantu beeraliikiridde ntera bakijugiza kano ekigambo totya mu bayibuli kirimu emirundi 365 n'ennaku tulina ennaku 365 omwaka buli lunaku kuliko ekintu ekijja okutiisa naye Mukama yakipulaningira dda n'agamba wadde kinajja nkiteereddewo totya yaakyo mu linnya erya Yesu ekirala okweraliikirira ekiddako okwemulugunya bannange akawunga katuukeko eno abannange gavumenti etuyambe yes gavumenti esobola otuyamba naye era sebo toyinza kulya akawunga kilo 6 kumala myezi 3 2 gye twakamala n'ennaku ezigwamu tosobola kulya kilo 6 zokka era gye baasooka mbu baabagamba ddabanga mukomeewo kati bw'onaafuna ziri 6 eno nga ne Katonda omulina omukaaga bwe guggwabo Mukama ng'aleeta temujjukira nti yaliisa nnamwandu ng'akatta bwe kakalira bw'ayongerawo bwe kakalira bw'ayongerawo bw'akawunga bwe kaggwawo
bwayongerawo mpaka covid embayibuli yaggwawo amini mpaka enjala we yaggwawo linnya lya Mukama lyebazibwe okwemulugunya ekirala hopelessness oba obutaba na ssuubi oba bonna bakabaka ba mizimu era sitaani yagenda okubanga afugira buuli ajja kukuba akaama lwaki toweewa ekiweka ekyemmese lwaki toweetuka naye olwetolooza akabaka bwa Mukama ojja kuba oliawo omusajja omu yatunyumiza netuseka enseko oba naye Mukama alina amaanyi mbwe abaana ba Mukama taata tugenda kufenjala twetaaga mmere taata n'agamba naye banange Mukama akola ebyamagero ali ludda wa aliwa naawe aba n'addayo amasuwaani n'agateeka ku dining table n'agamba Mukama akola ebyamagero oli ludda wa batongese maama eriwa nsaba Mukama Katonda omwesigwa abaana bange tebayinza kufa nga gwe Katonda ow'amaanyi bwe waaliwo omusajja eri agenze kulambula mulwadde mu ddwaliro asiise engege mbumondo obuzungu omuceere agenda okutuukayo mu ddwaliro ng'omulwadde bamusiibudde kati amanga eddoboozi erimugamba genda abe ku mukwano gw'ogundi kati era alina okugenda n'emmere ye ng'akonkono kokoko kati omanyi era akasu k'ekyennyanja nga bw'okategeera kati bagenda okuwulya taata sooka oleke taata okusaba waliwo akonkona naye akawoobwa kanfuddewa wamagga okubeera Yesu amungala akitegedde bannange abatalina mmere abaasuka nga tebalina mmere kwolobala kyennyanja na kamonde kazungu mu linnya lya Yesu mikwano gyange abali wano waliwo Katonda amanyi by'oyagala omulala yamwejjukira mu kyoto kitugenda nakyo buli mwezi lwa mukaga olutandika mu mwezi yatunyumiza mukyalo yali ayo y'ekyennyanja kumanyi omukyala ddala nga baleeta kirya nnyo nga tannaba kufuna lubuto bw'atuuka okukyoya akyoyeza ddala yayo y'ekyennyanja nga musajja wa Mukama talina n'afulubako obweru amanyi bannange oba towera nga omukyala alina ekintu kyabadde ayiya ne kikulema oba towera andika okwetunya kyayi nga tagenda kandi okwetoloola faano n'owefuula agobe enkoko gy'olijo gwozigoba nga towera kati musajja wattu aba ayimiridde bwatagenda okulaba enyigirwana mu bbanga mpungu zirwana mpungu zirwanyisa ki ekyo okulaba zita ekintu kyagwa mu lumonde ogenda okisanganga ngegeganaga tagaga twaga myufu ebya Mukama nze bineewunyisa n'agenda ne bakala katengege yagenda azimba gy'oli ava jjugula naye tulina omusajja mu ngeri engalo ez'amaanyi bannange Yesu njagala weetolooza obwakabaka bwa Katonda obulamu bwo mu kyamateeka 3:8 ekyamateeka 3:8 Deuteronomy 31:8 3:8 kyamateeka Deuteronomy kyamateeka 3 Deuteronomy chapter 31 verses 8. Okay. Egambye bweti Bayibuli mwensoma era Mukama yennyini abakulembera anaabeeranga nammwe kanzire bulungi era Mukama yennyini abakulembera anaabeeranga naawe taakulekenga so taakwabulirenga totya so totekemuka agenda kuba naawe Mukama ali naawe ng'atogwamu amaanyi kati njagala weetolooza obulamu bwo obwakabaka wa Katonda bulimu ebintu bisatu ekisooka bulimu essanyu sanyuka ekyokubiri bulimu emirembe weewe emirembe abantu bagamba nze omwami yammalako emirembe sirina mirembe twala eri tewali muntu gomalako mirembe emirembe givamu gwe munda weeweko omuntu aleta kafano nagamba saanukula ekikyatonjagaza ati nkuyiwamu mirembe mirembe kibamu gwe weewe emirembe gwe wabuze Peetero otulo yatujja wanga ali mu kkomera nze buli gwembuuza ng'ava mu kkomera nga musumba mazemu emyaka wiiki yonna ngimaze seebaka naye Peetero nga bakamusulamu yafuluuta lwaki gwe weewe emirembe simbeera Baruumi
essula 14:17 sigala kusoma y'obudde 14:17 Abaruumi Bayibuli egamba naye obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa wabula essanyu n'emirembe n'obutuukirivu mu mwoyo omutukuvu. Mikwano gyange weetolooza obwakabaka bwa Katonda obulamu bwo. Obwakabaka bwa Katonda bwonna weetolooza obulamu bwo Mukama agenda kukola. Kabaka w'e Buganda ettolo taweerayo mateeka oba ettolo tawera mateeka wano e Buganda. Lwaki? Buli omu agaweera mu bwakabaka bwe ne Katonda tatajja kujja mu bwakabaka obwa Setaani bw'omaze okwetolooza olina ennaku otidde oweddemu amaanyi oweddemu essuubi omusuubira okukola kubanga watidde dda. Omuntu yali ebbanja yalitya. Oyinza okweraliikira ebbanja lyotatidde lyotalya. Omuntu atidde ebbanja yagenda odisasula. Kati kyenva sitya Mukama amabanja gange gasasule. Mukama sigenda kutya gwoba ogakolako. Bino bitulina okukola. Kamaliriza na bino tumalirize mu kiseera bwe tukole ki kubanga eyo ansa tugyetaaga. Ekisooka, examine your spiritual life. Are you really smart? Kebera obulamu bw'obw'omwoyo oyimiridde bulungi ne Katonda. Singa akomerawo wano akutwala. Bakolise ekyokubiri 13:5 muwandiika abasobola sijja kusomayo. Ne Bayibuli egamba alowooza nga ayimiridde yeekebere. Weekuwemu kitooki ekinene ekirina amanda gano aga Eveready simanya. Weekube mu kitooki ddala oyimidde. Obulamu obw'omwoyo buli butya? Walokoka uba walima. Sanga abantu twayimbira ng'agenda okufa. Tuyimba oluyimba ng'agenda tuba tetuyimbira nabbo. Naye tuyimba oluyimba bamaze okufa. Olwo tubatwala. Tulitwala bwe tuyimbira amaze. Amazo mulimo gwe lwanyolu talo lwe avute mu mayengo neterisha nebitwereka yesimye okuwunguka kitape tuwayo joli omwana wo yebase. Mukama ajula gamba singa mujjewo omwana ne muteekawo nti omutujjuwo yebase nga tafuukangako mwana. Maze emyaka 67 mu kanisa ffe twazimba bulooka zaatumenya buliti ezo zaali zititowa okuziwanika. Nze yankuba n'ekigere kino ekyala kya kisajja olwala lwange lwafola buliti eyo. Buliti yakkuba ekigere naye walokoka. Weekebere mu COVID eno mwe tuli walokoka oba tonnaba. Ekyokubiri saba. Ekisolo kyasome mu bbaluwa ey'olwaleero gye tusoma mu Peetero yatugambye nti mutamirukukenga mukola ki? Mukusaba nga tusaba. Kaseka akuva mu maaso nze bannange ekiseera kino kirina engeri gyekimpaddemu tayimu ne Katonda. Mbeerako mu maaso ge ne tusinza. Abaana ne basinza n'ensekayo gita ne tukuba ne tuyimba ne tusaba. Buli ssaala yonna ebadde empoomera okusaba n'engisaba. Nensaba buli kitabo kyenjagala okusomamu nensoma nenoonya Katonda nensaba nenzijuzaawo. Omanyi bwe tuba tuwulira enjiri eba etunywa. Kati kana akaseera kabadde kakujjuzaawo. Ekisiikirizo kyange njagala kituuke ku level eya Peetero. Haleluya. Nga kikuyitako COVID n'adduka. Zefaniya essula 2 n'olusooka paka ku lwokuna. Akukanga ngenda okusoma kokka mukono obusembayo. Zefaniya essula ya 2 olunyiriri olusooka mpaka ku lwokuna. Ekyo kiyitibwa kitya? Zefaniya. Zephaniah in English. Okay. Njituuse omanyika na akaseera kakunoonyereza na Zephaniah weeri. Batomeddeko ng'oli mu ndagaano empya. Babuza omusajja Filimoni kiri mu mpya mu nkadde era n'ekiwalaata n'ayimira n'agamba kiri mu ndagaano nkadde. Ali mu suuti. Akaana ke kasooka n'ogamba alimba ekiri mu mpya. Kaana kato kaali kakikafiisa n'okufeesa. Sajja mukulu ng'agamba kiri mu ndagaano. Zephaniah essula 2 olunyiriri olusooka mpaka ku lwokuna. Mukuŋŋaane aye eggwanga eritalina nsonyi
nga temunnasaasaanyizibwa ng'ebisusunku ebitwalibwa embuyaga era n'ekiruyi kya Mukama nga tekinnabatuukako ku lunaku olw'obusungu bwe. Munoonye Mukama mmwe mwenna abawombeefu ab'omu nsi abakola by'ayagala. Munoonye obutuukirivu era mwetoowaze empozi muli kwekebwa ku lunaku olw'obusungu bwa Mukama. Erinnya lya Mukama lyebasibwe. Mukama atuwe ekisa okumunoonya. Ekyokusatu mu kaseera kano tukole ki? Era nga covid amazeera okugwa tukole ki? Kozesa Mukama byakuwadde, ebirabo byakuwadde, obugagga bwakuwadde, bikozesa okutwala mu maaso obwakabaka bwa Katonda. Bw'oba muyimbi yimbira Mukama. Bw'oba olina ssente zikozese, muleete ssente. Nali ngamba juzi batuzika omugagga ng'afudde omu ku bagagga bannyini mamotoka, bannyini kampuni za motoka mu Kampala. Ne mugamba naye ne mutulaba nga tuli mu kwenoonya tunoonya ssente ez'okugula emmotoka y'ekitongole kya mission, twetakuza bidyo tunoonya ne musirika ng'olina kampuni namba kikujjako ekyokugjayo emmotoka n'ogamba ngireeso wano. Naye n'olinda n'ofanga emmotoka tolina nagyo wadde ekkanisa. Olina kampuni namba, olina bondi namba. Piyo manyi ng'ompulira w'oli, piyo olina bondi namba, piyo baako kyokola. Abagagga balina ssente, abalina ebintu, ensi n'ebona, abaana Mukama nga banoonya engeri gye banaabuulira enjiri nga mutuddeeyo, nga ssente muzirina. Mukwano gwange omutima gwo gye gubeera, ssente zo gye ziri, n'omutima gwo gye guli, Matayo 6:21-22. Omutima gwo gye guli, n'obugagga bwo gye buli, n'omutima gwo gye guli. Invest your money in the kingdom. Teekayo ssente toziteeka ku nsi kuno obwennyanja kweziri n'obutalagge kwebuli. Teeka ssente mu njiri. Buulira ekigambo. Nze mmanyi kuba na mukisa ng'ogwo tugamba bannange eno emmotoka yakubuulira njiri gwandibadde na mukisa. Bannange eno plot 17 gye tuzimba abange ensimbi ezivaamu zakweyongera kubunya kigambo kya Katonda. Twetaaga rediyo ku ploti eyo. Tukikubire mu ngalo akitegedde. Twetaagako rediyo waggulu. Bannange mukadde fayiro wali n'agamba bannange omukolo gwa nkya nga airtime waali si bino byakwegayirira abange mutwe dakiika 3 no nga waali nenzija nenkuba kalangawo neŋŋamba twagala okwebaza twagala okupamiriza mukadde waffe omulungi omulabizi osi Buganda w'omukaaga wamu ne maama twagala okubaniriza mu ssaawa eno bulancawa be babuulizi baffe ab'olwaleero ali baali aye ekikubire mu ngalo akitegedde mu linnya erya Yesu. Haleluya. Mama ne TV zijje. Naye nga twetaaga bakristaayo ng'ensimu muziweereza. Omanyi abatera ogamba omanyi ssente zaffe twasondako edda wadde nnyo nga Amini akakuba Uganda twasonda ssente naye tumanyi gye zaabulira gwe tomanyi twaliwo olutalo. Kati sonda badde ki olinga bano abaweza singa Amini teyakuba masaha singa kambutegeze pulaani ezaaliwo ku mulembe gwa Amini zaadibadda. Abaana balina pulaani kati otunula ku nnyumba n'otya mbe singa Amini teyakuba masaka era wadde teyagikuba singa ebizibe twabimenya naye tuzimba ebirala biri yandibadde old fashioned. Invest your money in the kingdom. Teeka ssente mu bwakabaka. Tokanya bukaanisi ttaka lye ery'oku nsi olikaayanire naye nga mugutenda yadde olubatu. Mukwano gwange kamuke kaseera invest all that God has given in the kingdom. Make more investments in the kingdom. Ekibadde ekimaze kino olina kitandikiraku gwe kennyini beera omuyigirizwa. Ekyokubiri mukyala disciple them. This is the time basomesa Bible. Nze abange mbataddeko omukono. Zabuli 23 kati bajja okuba budinda. Kitafaayo mugolwe n'ekiri ekito ekyafaayo muguyuzibwe ngabaffe amiina. Eko kama chumba wange gekonze wadde chumbawo naye kese kijja kutukafuuke musumbawo. Invest in the kingdom. Abaana omwami wo ngambye omukyala wo abaana bo banne boosaba nabo n'ekiddako community ekwetoolodde. Disciple those people.
kino kitulaze mu covid titwetaaga nnyo abayigirizwa okusinga abakyakigoowa abajja obuzibu mu kanisa nga tomanya bayibuli gye zitunula. Be a disciple. Bear fruits of the Holy Spirit. Jula kansose kino ekyokujjula omwoyo mutukuvu. Jula omwoyo mutukuvu. Bebese sura 5 olunyiriri olw'17 egamba etya mujjulenga omwoyo muki omutukuvu. Jula omwoyo omutukuvu. Omwoyo mutukuvu agenda kujjamu gwe ng'omaze kulokoka. Omujjule otandika kino kibeere habit yo. Be ye filled. Kino it is a daily experience. Be ye filled. Beera ng'ojjuza buli kaseera. Jula omwoyo omutukuvu. Ekirala bala ebibala ne basamukadde fumulabirisi taata bw'obajja wano n'otegeeza nti omulamwa omukulu gwe tugenda okuba nga tugoberera gugamba gutya simba mwakola ki naye nenkola ntya mukole ki mugende mubalenge biki ebibala bikole bitya bibeerengawo kyemunaasabanga kitange ayayayaya akole ki kati osanga omuntu mukama nyamba mukama nsomeseza abaana naye nga mukambwe hakumayo bakeko kolesitandika obukongo ne buduka abaana baduka abaana ne begalya mu firiji amini mu kyokka naasaba mukisa ebibala tolina va ku byokusaba sooka obale olyoka osabe ebibala byebiriwa bajatano 22 okwagala emirembe essanyu ekisa obulungi okugumiikiriza okukkiriza okwegendereza erinnya lya Mukama lyebazibwe byebibala ebyo tubale ebibala bayibuli esomesa muli bategeerera ku bibala byabwe. Omuntu oyinza okussa akantu ku mukutu nga kawesa Mukama ekitiibwa kanjiri omu naava n'agamba mwabagamba nti mukkiriza Yesu mwabula n'ogendako ku peegi y'olabe peegi ye ng'ejjudde obuseegu abantu bakunamye bali ku peegi ye naye ali eno avuma enjiri era nsebe ndaba omuntu avuma enjiri ngendako ku peegi ye ndaba ebiriyo saagala kugituuka mu makkati eba nvundu. Maama tunaabafiirako mufiizi kamalirize ne pointi yange esembayo nve wano mu linnya erya Yesu. Bulira ekisembayo cooperate with the Holy Spirit. Nothing will be hard for you. Kolagana n'omwoyo omutukuvu ekirungi sabbiiti ejja tugenda kuba tujjukira okujja kw'omwoyo muki omutukuvu ono mwagale agenda kukusobozesa okukola ebintu eby'amaanyi. Kolagana naye mukkirize. Mwoyo mutukuvu abeera kumpi bayibuli esomesa mu ngero 18:24 nti waliwo omuntu agamba nti mukwano gwo naye mu biseera ebizibu n'afaawo naye waliwo ow'omukwano abeerera okusinga owooluganda oyo mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu yakagusa Samusoni mu ssula ya 15:16 ova ku 14 mbu Samusoni omwoyo omutukuvu n'amuggyako n'abaka oluba lw'endogoyi olwali awo natta abasajja 10 bonna abane Katonda akatono k'osigaza mu covid ako ka remnant akasigadde Mukama kagenda okukozesa owangule entalo okole ebintu ebinene eby'amaanyi ng'olina obulisooses obutono bw'osigaza mu linnya lya Yesu. Njagala bikomyawo olwaliro njagala okusabako naawe gw'atannalokoka atannakkiriza Yesu olwazi kw'oli ekyo ky'obadde oliko musenyu jangu ku lwazi kwe tuli olwazi Yesu olwazi olutuyimirizaawo okutuuka olwaleero nga tukyali balamu twandibadde twafa dda sitaani nze yayagala okunzita dda nga nkyali muto nagwako mu luzzi singa nalina kamera nalibadde nebakubira ekifaananyi ky'oluzzi lwe lufaanana wansi zino ensi ezedda ava kubona obw'ennaku zino ziri ennene ze bayitanga Naalongo nagwayo nentuuka ku bbotomu betu nenkomawo nenzirayo ogwokubiri betu ogwokusatu bwe mba nzikomyewo omusajja eyamba akasaamategeera negakati nkyamu simanyi musajja yagikyoyo musajja yamba akakyenzukira bwe nakomawo bwe nti nalaba omusajja ng'ayambuka afa ku lusozi bw'ati akkirira wansi nambaka be nawonteeka ku mabbali wali ngenda okudda engulu nga ndaba abantu banneetoolodde bamaze okunyiga olubuto tuli obulumi mu lubuto kumbe Mukama yatuma omusi n'agamba nedda ng'ennaku z'omwezi
29 oyo gwepangirako gwe sitaani togenda kutta agenda kubanga alina awandika amawulire ajja kuba kakonga abuulira njiri ajja kuba mission coordinator wa bulabirizi gwe gweyagala okutta mu linnya erya Yesu. Mukwano gwange ye Katonda nnyini bulamu njagala okukupa okusala gw'atanalokoka. Ddamu ebigambo bino wonna wooli oyinza okuba obadde oli ku Facebook obanga enjiri nekutuuseko oluvannyuma ng'ogiwuliriza oli mu motoka yo otambula oba oli waka oba oli luddawo wonna ng'oyagala okulokoka abali wano oba oli luddawo wonna ng'obeetaaga Yesu njagala okusabira essaala ey'okulokoka bw'atannalokoka kikolo olwaleero kwata omukono gwo mu kifuba bw'oli wonna andaba ampuliriza ng'oyagala okulokoka ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu nkwebaza olunaku lw'olwaleero olw'okunjagala nkwebaza olw'okunfiiririra era olunaku lw'olwaleero nsazeewo obeere omulokozi wange nzikiriza nti wafa n'ozuukira era njatula n'akamwa kange nti Yesu gwe Mukama okuva n'olwaleero nsazeewo okulokoka weebale Yesu okundokola mu linnya erya Yesu amiina amiina. Mukwano gwe njagala okwebaza weebale okwokiza Yesu Kristo naaba omulokozi wo nkukubiriza okubanga obeeyongera okumutegeera okusabanga buli lunaku okusomanga ebyawandiikwa ebitukuvu okukuŋŋaana naawe ng'okuŋŋaana kumaze okuddamu okuŋŋaana n'abo abatya Katonda mu kanisa embuulizi enjiri kanisa enkristaayo esomesa ekigambo kya Katonda ate era n'ekirala oweeyongera okubanga ozibwamu amaanyi n'obujulizi bw'onaabanga owulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala okwebaza mwenna abadde live abagenda maaso n'okulaba ebigambo bino tugenda mu kiseera ekiddako ekya intercessions njagala tubeerewo kubanga Mukama agenda kweyongera okubanga atukolamu omulimu mu linnya lya Yesu Kristo ng'atusumulula ng'atwala mu maaso naye nga tugenda okugenda mu kiseera ekiddako katumalirize enjiri eno n'essaala yaayo ate tugende mu maaso. Tukwebaza Katonda omulungi omwagalwa era omwesigwa kubanga ojjudde ekisa muli mulungi Yesu. Ffe baani nga tuli balamu nga tulaba death tolls ziringidde 3,000 naye 3,000 agali mu nsi agafudde kuva mu nsi muno Mukama ffe nga tukyaliwo ife osaanidde okuweebwa ekitiibwa osaanidde okugulumizibwa Mukama n'otuliisa n'otunywesa n'otwambaza n'otuwa omukisa naffe ne tufuuka omukisa eri abantu abalala. Mukama tukuwa ekitiibwa tukwebaza. Nebukadduneeza yayimirira n'agamba nti laba ekibuga kye nazimba mu maanyi gange ng'ebigambo bikyamuli mu kamwa n'omugamba nti olw'okubanga towadde kitiibwa Mukama gwe Nebukadduneeza onaafuuka ensolo okumala ennaku nnyingi. Era Nebukadduneeza n'akutama n'ayingira ensiko n'amala emyaka 7 ng'alya muddo okutuusa olw'eddamu amagezi n'agamba nti ntegedde nti Katonda w'eggulu ye Katonda yekka, Katonda Ibulayimu Isaaka ne Yakobo teri amwenkana, ye kabaka w'abakabaka era omukama w'abaami. Mukama waffe Yesu twagala naffe okugamba nti si kitiibwa kyaffe si maanyi gaffe agatulabiridde naye kwagala kwa mu linnya erya Yesu. Era mu kaseera kano nga bwe tuwulidde ekigambo kyo Bayibuli esomesa mu Bakolinso ekyokubiri ssuula 4:16 nti okubonaabona okw'akaseera kano tekwenkanyankanya kitiibwa kigenda kutubikkulirwa era nti wadde omuntu waffe ow'okungulu nga ggwawo naye omuntu waffe ow'omunda adda bujja buli lunaku. Tusaba amaanyi ag'okudda obujja, amaanyi ag'okusaba, amaanyi ag'okusiba, ag'okunoonya Mukama, ag'okaabirira Katonda, ekisa kya Katonda. Amakanisa gaddemu okujjusa ekitiibwa kye batunyumiza nga bagamba bannange nga waali ekitiibwa Kakonga yalina ekitiibwa. Mukama ekitiibwa ekyo ekyogerwako tuddemu okukiraba. Bayibuli nga bweyogedde nti ekitiibwa eky'ennyumba ey'oluvannyuma kiriba ky'amaanyi okusinga ennyumba ey'olubereberye. Mukama waffe ekitiibwa ekyo tuddemu tukirabeko mu ffe nga kikola nga kisumulula. Mukama nsabira ababadde abagonvu eyo nga badde basobeddwa enjiri eno ng'egenze omutuukako ng'asobedde tamanyi kiddako. Mukama gwa yaliisa eyaliisa Eriya mu kaseera ak'enjala, eyaliisa nnamwandu oyo emyaka 3 n'ekitundu n'atafa. Mukama gw'oba oliisa oyo atalina kyakulya, gw'oba otukozesa okulabirira
abo batalina kyakulya bwoba otuviirayo mukama mu linnya erya Yesu ekigambo kyo mazima era nangiridde nti nga bwe tukibuulidde mukama nsigo esigiddwa era buli asigiddwamu ekigambo kino kinaameruka mu ye ne kikula ne kibala ebibala ebyo ne bituuka eri abalala bangi omutwe ogubadde bwe tubadde tutandika tugambye nti enkomerero lya byonna eri kumpi kyokka ekitundu kitugambye titusomyeko ekimu wano nti mugende mubala ebibala n'ebibala byammwe bibeererenga bibeerewo mukama ebibala bino eboogerako enjiri ey'obwakabaka byebibala bino betwogeddeko wali mu kitabo ky'Abagalatiya kyokka naawe bwe tunaaba tubuulidde enjiri ey'obulokozi n'egenda mu bbo basobole okubeerawo emirembe n'emirembe nga tebafudde genda mu ggeyeena tukwebaza olwoyo alogose olwaliro tukwebaza olwa buli muntu yenna n'oba omukisa guno gw'otubadde okubeerako okumpewo nga tubuulira ekigambo kyo mukama ogulumizi beera otenderezebwe osisinkane buli muntu yenna akusaba mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo mukama waffe omulokozi waffe amina amina tukutendereza Yesu